Matayo Ssuula 5 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo Yesu bwe yalaba ebibiina by'abantu n'alinnya ku lusozi, n'atuula wansi abayigirizwa be ne bajja waali. N'ayasamya akamwa ke n'abayigiriza n'agamba nti, balina omukisa abantu mu mwoyo, kubanga obwo obwakabaka obw'omu ggulu bwe bwabwe. Balina omukisa abali mu nnaku, kubanga abo balisanyusibwa. Balina omukisa abateefu, kubanga abo balisikira ensi. Balina omukisa abalumwa enjala n'ennyonta olw'obutuukirivu, kubanga abo balikkusibwa. Balina omukisa ab'ekisa, kubanga abo balikwatirwa ekisa. Balina omukisa abalina omutima omulongoofu, kubanga abo baliraba Katonda. Balina omukisa abakolerera emirembe, kubanga abo baliyitibwa abaana ba Katonda. Balina omukisa abayigganyizibwa olw'obutuukirivu, kubanga abo obwakabaka obw'omu ggulu bwe bwabwe. Mwe mulina omukisa bwe banaabavumanga, bwe banaabayigganyanga, bwe banaabawayirizanga buli kigambo kibi nga babalangazi. Musanyuke mujaguze nnyo, kubanga empeera yammwe nnene mu ggulu, kubanga bwe batyo bwe baayigganya bannabbi abaasooka mmwe. Mwe muli munnyo gwa nsi, naye omunnyo bwe guggwaamu ensa, balirungamu munnyo nnabaki? Guba tegukyasaana nate wabula okusuulibwa ebweru, abantu ne bagulinnyirira. Mmwe muli musana gwa nsi, ekibuga bwe kizimbibwa ku lusozi tekiyinzika kukisibwa, so tebakoleeza ttabaaza okugivuunika mu kibbo, wabula okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo, naye baakira bonna abali mu nju. Kale omusana gwammwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu, balabenga ebigambo ebirungi bye mukola, balyoke bagulumize nga Kitammwe ali mu ggulu. Temulowoozanga nti najja okudibya amateeka oba eby'abannabbi. Sajja kubidibya, wabula okubituukiriza. Kubanga mazima mbagamba nti eggulu n'ensi okutuusa lwe biriggwaawo, ennukuta emu newankubadde akatonnyeza akamu ak'omu mateeka tekaliggwaawo okutuusa byonna lwe bimala okutuukirira. Kale buni anaadibyanga erimu ku mateeka ago wadde erisinga obutono, era anayigirizanga abantu bw'atyo, aliyitibwa mutono mu bwakabaka obw'omu ggulu. Naye buli anaagakwatanga era anaagayigirizanga, oyo aliyitibwa mukulu mu bwakabaka obw'omu ggulu. Kubanga mbagamba nti obutuukirivu bwammwe bwe butaasingenga butuukirivu bw'abawandiisi n'Abafalisaayo, temuliyingira n'akatono mu bwakabaka obw'omu ggulu. Mwawulira nedda bwe baagambibwa nti tottanga, naye omuntu bw'attanga anazzanga omusango. Naye nange mbagamba nti buli muntu asunguwalira muganda we aba azzizza omusango, n'oyo anaagambanga muganda we nti laka, asaanidde okutwalibwa mu lukiiko, ate anaagambanga muganda we nti musirusiru, asaanidde okusuulibwa mu muliro gwa Geyeena. Kale bw'obanga oleese ssaddaaka ku kyoto, bw'osinziira eyo n'omala ojjukira nga muganda wo akuliko ekigambo kyakwemulugunyizza, lekaawo ssaddaaka yo mu maaso g'ekyoto, oddeyo osooke omale okutabagana ne muganda wo, olyoke okomewo oweeyo ssaddaaka yo. Tabagananga mangu n'oyo akuwawaabira ng'okyali naye mu kkubo. Akuwawaabira alemenga okukutwala eri Katikkiro, so ne Katikkiro alemenga okukuwa omumbowa, era olemenga okuteekebwa mu kkomera. Mazima nkugamba nti tolivaamu okutuusa lw'olimala okukomekkereza okusasula n'eppeesa erisembayo. Mwawulira bwe baagamba nti toyendanga. Naye nange mbagamba nti buli muntu atunuulira omukazi n'amwegomba mu mutima gwe ng'amaze okumwendako. Singa eriiso lye erya ddyo likwesittaza, liggyeemu, olisuule wala, kubanga kye kisinga obulungi ekitundu kye ekimu kizikirire okusinga omubiri gwo gwonna lwe gulisuulibwa mu muliro ogw'e Geyeena. Era singa omukono gwo ogwa ddyo gukwesittaza, gutemeko ogusuule wala, kubanga kye kisinga obulungi ekitundu kye ekimu okuzikirira okusinga omubiri gwo gwonna lwe gulisuulibwa mu muliro gwa Geyeena. Baagambibwa nate nti omuntu bw'agobanga mukazi we, amuwanga ebbaluwa ey'okumugoba. Naye nange mbagamba nti buli muntu anaagobanga mukazi we, wabula nga amugobye lwa bwenzi,
ng'amwenzezza, n'oyo anaawasanga gwe bagoba ng'ayenze. Era mwawulira nedda bwe babagamba nti tolayiriranga mu bulimba, naye otuukirizanga eri Mukama ebyo by'olagidde. Naye nange mbagamba nti tolayiranga n'akatono, newankubadde eggulu, kubanga ye ntebe ya Katonda, newankubadde ensi, kubanga ye gy'ateekako ebigere bye, newankubadde Yerusaalemi, kubanga kye kibuga kya kabaka omukulu. So tolayiriranga mutwe gwo, kubanga toyinza kufuula luviiri olumu oba lweru oba luddugavu. Naye ebigambo byammwe bibeerenga nti weewaawo, weewaawo, si weewaawo, si weewaawo, naye ebisinga ebyo byonna biva mu bubi. Mwawulira bwe babagambanga nti eriiso ligattibwe ng'eriiso, n'erinnyo ligattibwe nga linnyo. Naye nange mbagamba mmwe nti temuziyizanga mubi, naye omuntu bw'akukubanga ku luba olwa ddyo, omukyusizanga n'olwa kkono. Omuntu bw'ayagalanga okuwoza naawe okutwala ekkanzu yo, omulekeranga n'ekizibaawo kyo. Omuntu bw'akuwalirizanga okutambula naye emayiro emu, tambulanga naye n'eyokubiri. Akusabanga omuwanga, omuntu bw'ayagalanga okumuwola, tomwegobangako. Mwawulira bwe baagambibwa nti oyagalanga munno, okyawanga mulabewo. Naye nange mbagamba bwe nti mwagalenga abalabe bammwe, musabirenga ababayigganya, mulyoke mubeerenga abaana ba Kitammwe ali mu ggulu, kubanga enjuba ye ebaakira ababi n'abalungi, era atonnyesa enkuba abatuukirivu n'abatali batuukirivu. Kubanga bwe munaayagalanga abo ababaagala, mulina mpeera ki? N'abawooza tebakola bwe batyo? Bwe munaalamusanga baganda bammwe bokka, olwo kye mukoze okusinga abalala ki? N'abamawanga tebakola bwe batyo? Kale mmwe mubeerenga abatuukirivu nga Kitammwe ali mu ggulu bw'ali omutuukirivu.